Bassebo ne bannyabo, mbawa amawulire. Side gyempangira nze ngimanyi. Sikuba bbaala yange. DJ. DJ, music, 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 DJ. Kagyemu mukama. Abakazi musaleewo. Bw'oba oyagala John nze sasula ennyumba, nze nagula wardrobe, nze sasula ennyumba, nze nagula wardrobe. Abakazi musaleewo, okitegedde? Ah, nekyo tusale ku stage tufune ne fali betina wo wange. Nja kukuba emmundu, nja kukuba emmundu, Kasozi. Naye Kasozi, kubamu akafaananyi. N'engumi, engumi y'ababanira omukazi temula. Olabegamba oli afumita. Sirika. Olaba oli anoonya ekitundu kimu. Eh. Abeera beno yonna tewagasa. Kasozi, kubamu akafaananyi. Museveni alwana ne Bobi, besanze. Bakoze eki? Besanze. Ani Museveni? Gwe. Ani? Nze Bobi. Oba kale nze muzeeyi. Gwe muzeeyi. Eh. Ne bagamba basomeri banyabo lukyanga lubanga lwa mindi besanze leero luno omukulu asazeewo bakwataganeko ne Kyagulanyi ngumi ku ngumi mu bitiibwa. Indagulukona twanjula His Excellency, the man with the chain, the man with the kofiira. You want another rap? You want another rap? You want another rap? Kwata wayingiddewo era siyawaga nga wa NRM nayingirawo, yingirawo ekyange kyangemu awo. Era nga tusazeewo tugenda basibira muhoolo eno fight, tetugenda giraba, tugenda basibira muhoolo. Anaasirako fuluma nga tumanya yawangudde yanjula ne Bobi. Basebo ne bannyabo, taata wa Kampala, ghetto gladiator, ali bano. Ne bayingira muhoolo, bino bye bibeera muhoolo. Lindako katono, lindako, tetunatandika. Lindako, lindako katono, lindako katono. Tugase emmezi ani mugagga ani ani? Lindako, nsobola olaba, nsobola omulaba. Kanneemu kanabbiri kafuka. Ah, teka Katakongo nemala ngajja. Tugira bwotyo. Eh. Kanneemu kanabbiri kagula bbiya kattakonkomye malangajja. Kanakwala ofuga otya bulijjo kambalekebale kumiroze. Ono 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 w'obugalubindi. Nga kagweredde. Ate ab'obugalubindi baba n'olugezigezi ano bw'abalangira munywe mpola, munywe mpola. Masaka zinywa mpola. Ate olaba kata olaba emmeeza ngeeyo. Eh. Kubaako omuntu aleeta emboozi nga tekwatagana. Eh! Ojjukira linnya ettaka lye twatunda okwali ennyonyi? Eh? Ettaka okwali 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 ennyonyi. Jjukira twagenda osima wansi nga waliyo goolo, ettaka eryo lyawooma. Mwali olaba omwenge, ekibi ky'omwenge kiri kimu. Obalaba nga batugaze emmeeza n'ekyambi wange bwe yali banywa omwenge ne banywa bbiya. Ne ne bavaako. Ne batamiira. Kati ankeera ku makya saawa Agamba atya? Omusoyisoyi gyebali. Kananje. Njagala kwebuuza, kyo twanywedde bbiya. Nabalabye. Nitunywa bbiya namasaga, tunywa bbiya, twanywedde bbiya ne bagamba mwadde olina embuzi, ne bagamba nina embuzi, lwekireete tugisale tugirye. Embuzi ku bbiya? Tunywere embuzi Ku bbiya. Bbiya. Nindeta embuzi yange, tugisala nitulya embuzi nebbiya. Ngenza okuzuuka ku makya, embuzi weeriyi. Embuzi yo weeri embuzi. Naye embwa yange sigiraba. Embwa nekola ki? Embwa yange sigiraba. Gye mwalidde. Masagazi, nsabeko munange, webala kumpa ssente. Nyongera kwongera enamba ya maama wange. Kasita omuwadde nange. Weewale, nyongera kugazi wansuubizi. Nange mpa mpa. Enono muweyo. Muwako enamba ya Janet. Mpa ndi bubi. Muwako enamba ya Janet. Ndi bubi siri bulungi. Alinamu. Nkusiba emitwalo egyo kyoweddemu. Nze ngamba okaze. Nze ngamba okaze. Nkusiba ziizo. Ziizo. Izo nyongere ebiri kakase. Ah, baasi. We, kola bwoti. Nsiba tolina maanyi ga kisajja. Nsiba mba. Nsiba tolina maanyi. Enkome yaki? Ndikuwadde. Ndikuwadde nyongera emitwalo egi nawe okyalimu. Egi. Abantu baabo. Lwayo emitwalo emirala egi. Wuuyo omukazi mukyala wuuyo. Mukyala wuuyo tukamumira bwereere. Akakyala kako kalungi kati. Nyongera emitwalo egi. Laba nakubisa engalo nkubye taata. Mugagga muzibu. Akola wa kiseka. Osimba nfukamire neebake wansi. Nkole ki? Kola tokikola. Lubega. Toddayo sente ezo. Nasasudde eddala ndiroodi gwe tokimanyi. Gwemuko. Rain. Nkusiba ssente ku makya ajja kuba tajjukira. Era agenda gamba bannange nawadde mwadira ati nensika emitwalo 10. Akyajjukira ezakwata mu ssente. Atya. Ogamba nti awedde Ziweddewo. Ngamba akyalina. Yatuuza omupiira gwa piki ziweddewo. Oyo Masagazi kyaliwa ng'akyalina. Baasi. Ate Masagazi njagala olumye Bawulaana. Mube Masagazi engalo ez'amaanyi. Njagala olumye Bawulaana nyongera emitwalo egi. Maasa. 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 Tewali avuddeko nga Masagazi naye akole bw'atyo. Waliwo olaba mu kifo nga kino wabaawo omuntu omukodo nga naye omusaba ssente mutya omanyi bw'agamba ng'asobola okuba n'ebbanga wano nga yakakadde yazenaka mu kitundu naye akatoola kaataano naye n'agamba ezo ebisiraba ekisobola baade n'ekikumi naye bajja n'ebbomu nga bagiteguula sisobola. Olabye omugagga ono bw'atufuuye. Bannange obugagga bulungi. Omugagga akuwa ssente nga teyeesise. Omugagga akufuuwa nga teyeesise. Oli muyimbi. Jangu wano. Yimba. Omugagga akuleetera ssente. Ha, oba Ah, wa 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 leyo njagala. Taata mufuuwa ezo. Olaba omugagga bw'akola. Yonna Kyekyo ky'agenda okukola. Kyekyo. Kiraha. Kiba. Lwayo. Pulo. Pulo. Laba omwavu. Emu. Laba omwavu. Lwamusa amusindika n'amatu. Pulo. Ngenda kukuwaayo naye. Jangu nkulage omugagga bw'akola. Kimanyi tagenda kunziriza. Kamalega kaneefirize waliwo ananzinziriza eyo. Ajja zikugisa. Kamalega. Malega nkubye. Alo, alo. Alo, alo. Pulo. Emiri gyange kati. Oyo si mugagga mukopi. Mugagga. Oyo mukopi. Oyo mukopi. Leeta. Linda. Akoleka nikuwe nno bulungi. Ddamu oyimbe. Alo, alo. Asooka n'akuwa zino. N'akuwa ezo. N'akuwa Kyekyo, pulo. Pulo afadhali zino kangende nazo. Omugagga omulala. Leeta olukumi nkulage omwavu w'afuuwa. Bbiri, leeta bbiri. Kale mpeeza obudde, leeta kabiri. Kali gira nkulage omwavu w'afuuwa. Kankulage omwavu w'afuuwa. Wemalaamala. Kasozi mbadde nsaba ku lw'oluganda lwe tulina nziriza ebiri gyange. Tugende mu luzungu. Eh? Tugende mu luzungu. Akasa abantu abadde bakufuuwa ssente ng'oddaawo. Mpa ebiri gyange nyamba buyambi. Banaye baleesa mugagga mufuuwa ebyanveeko. Muwe ebyanveeko mullo. Wangi taata. Genda akuwe. Wangi. Nga 31 Ojja. eno kingi tugenda genda wano. Nzijamu. Ompita. Nga 31 tugenda Omusajja genda wano afaanana eno. mukoddomi wange yawasa sisita Maulana wange. Ray ne Daudi Lutalo tugenda kubeerawo nga 31 wano eno. Essebo. Nga tukuba ekidimba. Essebo. Mujje kyakyanje. Essebo. Manyi David Lutalo y'omu ku bayimbi abalina eddoboozi, y'omu ku bayimbi abayimbira mu nzikiza. Ye David Lutalo alina kye bayita bafaani. Omanyi waliwo faani gw'osanga mu bbaala nga ddala faani wo. Ne banjula Lutalo nga ddala oli faani we. Wali abamawulire batuyitamu. Ne basanga oli faani wa Lutalo nga yamutegeera. Gwe faani Lutalo eri ayimba, DJ kuba akayimba akali awo, mpola mpola. Akali awo. Kateeke wansi. Kateeke wansi. Omanyi ennyimba za Lutalo ng'azifiiringa. Ng'afiiringa music. Ow'amawulire ajja, ow'ekitiibwa, ow'ekitiibwa oli otya? Bulungi oli otya? Weebale kuwagira Lutalo. Omwana we yansensera. Eh? Yansensera. Ono Kaiza Adikati. Kayize ki? Kaize wali aka. Tuli live. Eh? Tuli live. Muli live. Owulira otya? Lutalo Lutalo Kino ekivvulu kyani? Kya David Lutalo. David Lutalo. Omwana w'Eluweero. Yatandika ddi okuyimba? Wangi? Yatandika ddi okuyimba? 2005. 2005. Eh. Yasookera kayimba ki? Akuba mukapapaala. Kapapaala. Janjaba. N'ajjawo ki? Albamu eyo kwe kuli janjaba. Aha. Batusosola. Mpulira. Olutalo. Gumutegeera. Albamu tegeera. Albamu ki yasinga omukolera? Albamu yasinga omukolera. Eh. By that time alina gye yayimba So Sweet. Eh, So Sweet. Eyo yamukolera nnyo. Sweet. Ah. Osobola okatuyimbiramu? Eh. Aha, kayimba. Osangula. Aha. Na, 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 na. Osegeera? Kayimba osangula. Kayimba kikalina kapya. Kayimba kikalina kapya. Eh. Wabula kaleya, kayembe. Mbona. Kisikandagala. Aha. Okanywa kagenda kagomerera. Osegeera? Owulidde Lutalo. Wagira Lutalo. Kale. Ono ow'amawulire ki ow'amagezi ki abantu abali abagira Lutalo? Abantu bonna muwagire Lutalo. Aha. Atandisanga ennyimba za Lutalo. Aha. Atakwaliranga ku nnyimba za Lutalo. Aha. Nze omukazi gwe nnina ewaka. Eh. Namusalamu abaana bana. Aha. Wa nnyimba za Lutalo. Mpulira. Maama wange yennyini. Aha. Taata wange yamufuna. Eh. Nnyimba za Lutalo. Mpulira. Nnyimba za Lutalo. Tetukozesa ku mbaga. Lutalo wa 2009 bakuzaala buba. Waliwo faani akijanjawaza. Eh. Ne ssenga wange. Bizibu ki Lutalo by'afulidde mu ndongo? Bizibu kyakoze ki? By'afulidde mu ndongo. Alina akakazi. Aha. Agamba, n'ebizibu by'afunye byonna birungi. Aha. Lutalo Eh. yayambako ne Chameleone. Mpulira. Naye nga byali birungi. Mpulira. Ebizibu by'afunye, afunye ssente nnyingi, Ah. ebizibu by'afunye. Owulira faani. Kati sanga faani nga omwenge bambi gumusingira ekizibu. Ate mwenge kayaga. Yakubiddwa dda naye nga naye yazze awagira Lutalo era amma. Kona, kona, kona! Basobola banna b'okuba kubeera kati tuli ku kivvulu kya Lutalo wano eno era nga wabweru tusanze omukugu abagizi ba Lutalo. Ssebagyebale! Ono Kaiza oli live ku NBS. Oli live ku NBS. Oli ku kivvulu kyani? Mu kivvulu kyani ono? Mukulu tuli ku Lutalo, tuli mu Lutalo, Lutalo yaliko. Lutalo. Eh. Era Lutalo mukwano gwa Kabaka. Basobola banna Kabaka nguni Lutalo mwagala nnyo. Mwagala. Yatandika nnyo okuyimba. Oyagala omukolo gwo ogw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabi ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino 07 02 1 04 125 oba 0755 3 1 7 oba 0777 023 405. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.